Mukulikeyo nnyo mukuumulako mwenna abalabi baffe abalungi abatako wakulaba Bukedde TV program ekyali ya mikolo na mbaga era nga nkyaliwo nnyo okubeera te nga mbatuusaako ekitundu kyaffe ekyokubiri oba essaawa ey'okubiri njagala olabe Carol. Carol nonno nga naye teyawukanako nnyo ku bagole abalala yasala okubeera nga gazebo ye oba ekifo mwe yatuukira nga yakatuuka mu kidaala bakibunda bulungi nnyo. Olugendo lwe luli so interesting era nga alina bye yeeyama. Njagala otuleko Bukedde TV ate nabyo obirabe. Tutandisane kala yaffe etayinza kubeera nga etuva ku maaso oba kala mwagala wa bangi ngeno nno bagijja mu jambala mu gomasi ne bagiteeka mu jirali ne bagisiza mu ngato era nga saawa zino we twogerera omuntu watimba pitch kiba tekikola mawulire nnyo kubanga eyagaliddwa nnyo pitch ono Carol ye yasalawo okubeera nga te amugatamu kakala ka orange sako ne kakala ka papo. Kale no muwala wange musawo njagala omulamuse ku bagenyawo. Musanze okubala abasebo. Afe tusinza babasanzewo. Musanze okubala abanyabo. Eradde basebo. Eradde banyabo. Eradde banyabo. Mukulika amakubo basebo. Tetugalabye tujjidde mu motoka. Mukulika amakubo banyabo. Era de Banyabo.
Mukulikama kubo. Tuba isemu. Oba baze mwala wange. Iye tata. Ani uyo. Kamuta wanyo baba inze kugoberera. Baba inze kugoberera. Kale. Ati kesa. Bona. Ama yegara za mwala wange. Sisi ulira. Kulira. Omwana mwulami. Bona. Hey. Oh, ya kula gato. Kumira dara, but you are chapa, but you're not disabled.
Emikolo n'embaga.